Bulwara kumusetwe, bakuba kugwa kusubira kasozi. Bulwara kasozi subira musetwe. Bicho kibera. That's why in every situation, laba mukatonda, laba mwani? Katonda. Laba mwani? Katonda. God can use Satan as a tool to correct his people. Katonda zola kwa Satani as a medium, as a weapon. Ngechi kwato ekyo kutereza abanda be chabunyo kubanga oli bujemu katonda nakukuba ko gulwadde nagamba sitani omanyi gendo labo omwana oyo nafuna ogulwadde kwali tosubira nateka tekugenda kukutta ne gwagala kujja ko mawawatiro odde mulaini oterere ye mwana gamaze mukama nkusaba. Abantu watu wangu ya nyeri takanga wa nyeri kutoka. Nye kusaba mpe mwotoke yang. Atebele ya manye. Mwena wanga atambu na basambu lisengi. Bitaka nange babi mkubada. Nanyumi duo mwana. Ya weleza kwa message yobali. Ya kajie wa mkama mwechis. That if you love a man. You must love everything about the man. And it means. You also must love. Your co-wife. Never tell my daddy a book of other young. Chitufu is chitufu. But does God teach you to hate? No. Shall you get a chitufu? In other words, say, Chibuku to Natcha God, and the reverse is true, but you don't promote that. Mm. Our God is not a God of hatred, our God is a God of love. In other words, if you do your na, be a gari, and stop demonizing everything. But you don't have a star. Now, but you don't have a journal. Yobu yafuna ekigezo gamba ekigezo wali ufunye ekigezo bw'omala okuyita ekigezo ofuna bujulizi tofuna bujulizi. Now let me tell you, nobody can testify without a test. Kidde mwokiwulire, nobody can testify without a test. Does it mean you need a test? Yes. Nzenja kusabira muri nyi ya Yesu. Soft ground yeyo keina je kutwara. Tena je kola je? Ubu wangu buli nawe utaandikira. Buli ne chigezo gamba buli ne chigezo. Life has tests, but the way you respond to the test matters your success or failure. When the response is positive, absolutely overcome. When the response is negative, abana mulu mwina responses za mwimbi. Oja kugamba kechintu. Nomu mwatu kila. Atenu mutima. Obachi mwatu kila. Siku wakatuonda nga kwa sitani. Response is a, I can call it a concept. Response is a mere word. But the power that lies on the response is what determines success or failure. So behind the response, if the speech behind the response is positive, that's why sometimes when you are being corrected, just know you have been on the test. Behave well. Why is a bulungi? Olamoni chaugaba chechitufu. But you manga chechitufu chikiriza. In line with the word. Chikoli atome ne mukakam. That's why the Bible says, Bemuna agondanga ne murine dovozi liang. Mutya kuriyange ibala miensi. Eriyaka to nebiliwa magonfu. Tebiliwa maifu. Tebili wa magabga. Tebili wa wana wana mazani mbamu state house. Never. Hatuwa mwende wa kubi na mgemizi mjibata wa nyingi state house. Tebili wa kubide. Siwe wani na mundu. Mse ni na mega. Kakumuli na stari tamani mundu yo. Tamani state so. Tamani muhivu mwo. Tamani muruji mwo. Tamani muwafu mwo. Tamani size. Simanya Amerikani Haiti. Katonda manyi muntu omu atege sanya manyi muntu omu ategeera katonda wa manyi ebisigali tabimanyi abikuba kyekanyi osanga lino mukadde runana akabanga lina nusu lukumi osanga omumpi omumbuti nga akabanga owamu nga jemusi American IT. It is the same level, but God needs one thing. Read the word, act on the word, obey the word. Actually, you never get a good idea.
katonda akolera nnyo mu busiru. Kiba kizibu nnyo omuntu okujja wano nga namusomesa diguri nawulira Julius nga awulira njiri Julius is just by the way, let me tell you, you must become mad for God to use you. You must become too stupid for God to make you wise. Why do you take a book color? God's wisdom is in his son. Obusirusiru bwensi ge magezi ga Katonda. Kati gwe buli wakola obusirusiru bwensi ago ge magezi gani? Awo Katonda agakuyisaawo. Bali bajja gamba yiyi, omusajja alabye ettaka n'aliteekamu amalusu oli n'alaba. Yiyi, bino nga bya kigu kya ddala. Naye alaba oba talaba? Ate gwe alina PhD lwaki tomujjanjabye n'alaba? Wangi? Abakulembe. Kino kya busiru? Kanyo tamanyi bitiwa. That's why, no matter who you are, no matter your situation, no matter whichever you go through, Christ is king. And if he's king, that means no situation can stand before you. Nekutawanyango ina Katonda. Tell you. When he's king, that means everything must bow. Amen. That's what I'm saying. In all situations, stop demonizing. Buli kimu. Uno nosangwa mwana nga awaana sitaani bannange sitaani yeeraze yeeraze amazima akadde nga wali masango ogamba sitaani yeeraze gamba Katonda yalijja ku kantu kano nze nali badde ngenzi funa engeri mukama gyayogera naawe olabe nti ekyali badde ekibi Katonda kifudde ekirungi okyassa bw'oba okyali mulamu tonna saala amabeera ogalina togalina abaana ojja basindika atagenda kasaala yafadda atagenda kuzimba yafadda nebwe woomuli ekitegeeza bayuba ogenda kukola ki emikono ogirina emikono gino gyegivuga emmotoka bw'obanga tonnafa Katonda akutegeezezza nti emikono gikulekeddewo emikono gigenda kunyoola kyabakutegeeza actually Katonda kyakulekerawo kukuwa bokisiyo kukuwa bibyo kola ki kuba byange therefore wekwate kwoyo agaba ebyolubeerera ayitibwa ani Katonda.